Kakano bambi bakulengesa kasajja katuka ya sinike wikali. Zikiliita n'abasigadde bali tebasobodde kwata kubo kusimatuka. Agasajja gali gamaze kwata kubo banyiga. Buli eyogeranga konga bamunyiga. Wabula kibata amanya. Mbwate mutaka yali akulembedde mbanno okukyusa eggwanga lino. Buli oba munyigira omuntu waamuli ku lusegera ate bamwongera amaanyi gokka. Kakano baakulengeza Bosco we yali ne basajja be nga bata ensenge gye bagenda okukwata kuba okutawanyikamu. Kubanga kirabika biru yaabwe yali emaze okukwata kuba okuyika obutaka. Wabula eggwanga we bateesezza okudduka bali avuwaza lyavulizibu era beeralikidde olw'obusungu bw'abantu kati. Banoonyenge gye batawanyikamu tebabadde bakulembeze nga banyunyunta bunyunyusi ggwanga kulyavuwaza olw'emitima gyabwe emibi n'okweyagaliza kwabwe. Asigadde muno nga bulijjo Robert Kyagulanyi Ssentamu mumulabiranga ddala abankuumire.